Gujja bagidde ng'owenkyakyagannya okuziggyako mbu zimuyambako mu kaseerezi. Mu bantu bonna abali mu ggwanga balonzeeyo gwakana gwaba bakulembera. Ssebo kitange ebintu bisiŋŋana. Empewo tenyeenya kutu. Ate era Iye. okufa wakiri ofiirwa. Ye taata. N'okutambuza ebigere Ye taata. ovuga ey'ekitongole. Okitegedde? Mujje nga bwe muli. Ssebo kitange tweyanzizza nnyo tweyanzeege. Bannange taata atwaniriza. Abataka nsi tukuba mu ngalo ezaniriza ku bagenyi abalina kaluulu. Omukolo gutandise, abagenyi baffe bamulindwa be bano. Tukuba kalulu nga twaniriza ku bagenyi, tukuba kalulu nga twaniriza ku bagenyi. Abagenyi baffe be bano, tukuba kalulu abataka nsi. Olwo muweddeyo taata. Tukyajja naye mujja mujjira tukyajja muli ba Kandabe ku ngalo z'abagenyi baffe abalungi. Akalulu muno akakuba nkya. Engalo nekalili. Olumaze okulya kati n'engalo muzivuddeko, eh? Bamaze okulya. Balidde, Ate ffe wazze kulya nakubala baana. Taata mbadde mbuuzaako bubuuza. Munnaye. Kati kola bw'oti. Ye taata. Mukulu wange, abagenyi obalabye, kola bw'oti. Ye taata. Afa yafa atambula n'ekivaawo tulabe ozza otya. Ssebo kitange nzikiriza nkutegeeze. Bwe tubadde tujja Amiina. Tuyitiddeko Emmengo. Mpulira. Era taata nsaba nkutegeeze nti obusubi tubulese Bulange. Amiina. Taata nsaba nkutegeeze nti photocopy eva mu oligino. Bwe guli. Ssebo kitange nzikiriza nkutegeeze, nsaba tutuuke olabe masomogi taata ku mukolo guno kwali. Amiina. Kampulire engalo za Ssaabasajja Kabaka, kampulire akalulu ka Beene. Ne mama taata yatuwerekeddeko. Ne mama kwali. Ii, ne mama kwali. Ab'omusu gye muli, kampulire akalulu k'omusu. Ssebo kitange. Mpulira. Nandifukamidde. Ah, tofukamira, olwedda oli ku ground, wafukamidde dda. Tekikola, kireke ekyo. Taata abantu bangi batulaba. Tokikola, kireke ekyo. Ssebo kitange nsaba ate ekifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka Bwe guli. kituuke. Amiina. Mukulu wange balina obuyinza Okategedde? obuteekamu sitampu. Gwaleese Ssaabasajja bawubireko buti. Laga ku bataka Laba nsibeene. simayiro ya Sokodde Daddy. ku abiri balaga empologoma. Kakati katukole bwe tuti. Ye taata. Ah, senga w'abaana akwatanga Abange. ekyapa kya Buganda. Ssebo kitange nzikiriza nkutegeeze nti buyise bw'omu nsega y'ebika. Bwe guli. So nga ate abayita ababiri bejjukanya. Bwe guli. Ne maama nanyini simayiro naye nze amulina. Kampulire engalo z'essavu lya Buganda. Laba nno bwantunuulidde n'asimayiringa. Ah, ah, Amanyi. Yeewuunya. Yeewuunya ki? Agamba akaana akato kali mu bintu by'abantu abakulu. Anti ndowooza dda kukubira engoma n'ozina. Taata obuzibu bukujjidde kubanga ensalosalo za Buganda nze azirina. Mpulira. Era taata omukolo guno we guli nza mmanyiiwo. Kola bwoti. Ye taata. Mukulu wange, Ye taata. tuli mu Kyaddondo, si we guli? Tulage bulazi we tuli, ffe tukuggyeko Ssebo engalo. kitange wenoonya wano Kyaddondo, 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 Kyaddondo wa wa wano. Lagawo. Kati olaba wanene wewati taata. Wano omukolo we guli era akasolya ka taata kaakano. Mukwase mukulu wange. Mukulu wange, balage ensalosalo za Buganda. Abaganda, kampulire engalo za mayiro akenda. Engalo akaliri. Addaye. Kakati Ye taata. ekyamazima, Ye taata. ah, saagadde tudde mu doyidoyi. Ye daddy. Kkiriza omukolo gwe tuliko gwa buwangwa na nnono. Ye taata. Naye mwagenza okutuuka, ffe ng'ebisinga twabiggyewo dda. Ye taata. Ng'essaala eggula omukolo twagifunye, Ye taata. oluyimba lw'eggwanga twalufunye. Buli kimu Wabula nga bwe kiri nti muzze ku mukolo gwa kwanjula wamu mu kwanjula, Ye taata. tugenda kuyimba ku kitiibwa kya Buganda. Ye taata. Omukolo tugutandike. Ye taata. Mukolo wange, nja kusabudde ku abiri tutandike omukolo ate mu kitiibwa. Okuva edda nedda eryo lyonna lina eggwanga Buganda lyamanyibwa nnyo eggwanga lyaffe. waffe okwetoloola ensi zonna. Nze nayimba ntya ne sitenda Ssaabasajja Kabaka asaanira afuge Obuganda bwonna naffe nga tumwesiga. Awangale Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, awangale Masomogi. Mbasaba ye taata buli ali wano nga azze ku lwa bulungi bwa mukolo guno era ng'okimanyi nti sigwe wayokya amasiro ye taata era nga tozze kuwamba mukulu wange Sseguya, pulezidenti w'aboolugambo mu ggwanga Uganda. Ye pulezidenti w'aboolugambo. Ezamugula nkusaba oziwe omulimu. Kati nno obuzibu buzze. Antuulire ddala wano. Ne bw'ofukamira olwedda oli ku ground. Naye maama ne wenkola ki? Jangu otule wano, jangu otule wano. Kati kola bw'oti. Omanyi batera okugamba. Kola bw'oti. Omanyi? Nakirowoozezzaako. Ekiriwo kimala. Nakirowoozezzaako. Ennyindo y'enkoko kyekyenyi. Tuulaawo. Okubaza otya taata? Bw'ate onaagamba twakyaziza abagenyi ng'entebe tezimala. Taata, oyinza okuwulira oli ng'agamba nti twakyaziza omugenyi n'akagaali. Bwe guli. Ate olaba ye tannaba kubuuza wakusula. Nnyinimu yeebikka kutiya nga gw'osaba bulanketi. Ekyo kye neebuuza. Kati kola bw'oti. Ye taata. Otusanze tulina enteekateeka yaffe egenda mu maaso. Ye taata. Era nga tulina bye tusuubira. Ye daddy. Omanyi bwe tukyaza mu nnyumba eno. Ye taata. Abasinga babeera n'ensonga. Ye daddy. Supiidi miliyoni twagala kumanya muzze mutya era mujjidde ku ki? Taata, nzikiriza nkutegeeze. Amiina. Kanzije ne mwannyina nze. Amiina. Kati no obuzibu buzze kye ŋŋenda okukola nga ky'okola. Ssebo kitange nzikiriza nkutegeeze. Mpulira. Twakedde bwa Nawankya ne tuva mu lubiika zaffe. Nkyayimiridde. Anti olwedda alowooza wafukamidde dda nanti musaasire. Olaba nga eyafukamiriza afukamidde. Ndowooza olaba. Ogenze n'okola ensobi. Omugambye kyenkola ky'okola. Alowoozezza oli ku ground ofukamidde. Ankopeddewo. Ssebo kitange nzikiriza nkutegeeze. Mpulira. Twakedde bwa Nawankya ne tuva mu lubiika zaffe. Amiina. Ate naffe ne twolekera Mwasanjala. Ssebo kitange nzikiriza nkutegeeze. Ffe tugenda okutuuka wano eno. Mpulira. Nga tulina ensonga. Mulina ensonga. Ye taata. Abooluganda kampulire engalo n'akalulu. Omwana agambye balina ensonga. Ssebo kitange nzikiriza nkutegeeze. Nzikiriza nsensebuke. Nzikiriza neetwala enkejje ku luta. Amiina. Bw'eba ndingidi ku lutamba. Amiina. Simanyi kyenkola ky'okola. Naye. Obuzibu bwazze dda mutero ga tulya za bwereere. Kati oli mwannyoko. Ettaka agenda kulinyigiriza. Nnyo. Naye kati kuba ogenda kuliweweeta. Nange genda linyigiriza. Ssebo kitange. Mpulira. Nzikiriza nkutegeeze. Nange munnange tugenda okujja wano eno. Nga mwana mulenzi gwe nkulembedde. Amiina. Emma. Nga mwana mulenzi gwe nkulembedde. Agamba nti akooye okwewaatira. Aliwa. Emma. Ye. Ssebo kitange. Erinnya limaleeyo. Emmanuel. Eryokubiri. Lwasa. Mukulu wange. Naye omwana oyo asaba okuzaalibwa oba azze ku lwa muwala waffe si ye mwangu naye kamale kagenda n'omwana abadde kankube mukulu wange akabasirika. Omwana abadde ayambala nnyo mini katumute agende. Taata. Oyagala kumiga mboozi z'abakulu. Ssebo kitange. Mpulira bibyo. Nzikiriza nkutegeeze. Omwana mulenzi oyo gwe nkulembedde. Si lukololera mu ntembo. Sooka olindeko. Ky'ogamba musajja aggumidde. Ye taata. Naye mukulu wange n'omwana waffe ekyamazima abadde yeetuuse. Bw'abanga si musajja mulya buto, Ye taata. mu nnyumba eno naffe tugaba bakuze. Ssebo kitange. Nzikiriza nkutegeeze. Mpulira. Mwana mulenzi ono gw'olaba. Si lujeegu. Sooka olindeko. Emmanuel si lujeegu. Si lujeegu. Takombako. Takombako. N'okuwunyiza tawunyiza. Kati nkugamba ekigambo kino. Tukubire omwana omulenzi engalo ez'amaanyi alabika azze mulokole si mukatuliki. Kati nkugamba ekigambo kino. Ne bw'atuula ku mmeeza, ne kubaako omwenge, avaawo. Avaawo. Lwasa. Ye. Emmanuel. Omumanyi nnyo taata. Fumita emboozi nalumbe. Olowooza omumanyi. Ssebo kitange. Mpulira. Nzikiriza nkutegeeze. Mwana mulenzi oyo gwe nkulembedde nga w'omulaba ddenzi ddungi tto. Mwana mulenzi, aha! Ndowooza olaba, Oyo! ayina atwalibwa ku buko. Ye taata. Naye mukulu wange omwana omulabye osiimye. Taata agambye tugendera. Fumita emboozi. Sebo kitange nzikiza kutegeeza nti ffe tuli bagenyi ba ssenga. Era ssenga yatugamba bugambi kigambo. Wamutuukanga mu luggya lwa taata ogenda ssangamu omusajja alina ekirevu. Yasala kakkaati. Oyogeranga bwogezi ku kigambo ssenga. Ssenga nnaabaaniriza, ssenga nnaabanjula. Oyo yekka ssenga akola ku nsonga z'abaana abawala abawezezza emyaka 18 okudda waggulu. Kola bw'oti. Saagala weeyogeze nga wa kiwalaata. Ye taata. Bamanyi okweyogeza nti nze kimalako envi, nze kimalako abaana sikimanyi. Nojjira omubuuza kimalako enviiri ku mutwe kyo ky'omanyi. Kyuka sayidi eri. Ye taata. Bonna abaliyo balaba. Ye taata. Wamu ne sayidi eno. Ye taata. Basenga b'abaana mu nnyumba yaffe eno. Basenga. Nsaba odde waggulu bakuteekereyo akayimba mukuba eppeeva mwasa akawanga. Era waggulu si wanene nnyo. Ogenda oggyeyo ssenga gw'oyagala yakulagirira omuleete. Ssebo kitange, nzikiriza nkutegeeze. Nze ne mwannyinanze kati gwe sigalayo kuba kati watwenkana. Nze ne mwannyinanze twakulira ku kyoto kya Kasaana. Amiina. Sisobola kuteeka mutema nsingo. Sigenda twagenda mu basenga. Wabula taata nga mpita mu ntebe yo. Amiina. Nkusaba okkirize. Ssenga ajja atulabeko. Tukubire omwana omulenzi ono engalo ez'amaanyi. Ekyamazima ensonga agitembeese bulungi. Ate nkwagadeko ekintu kimu. Ye taata. Ekyamazima baakukuza. Ssebo kitange nzikiza nkutegeeze. Nze ndi buliifu nga buliifu keesi. Kyova olaba oli mumpi nnyo nga obulamu bwo bulinga bwa wiikendi. Taata nedda. Ŋŋambye mu bye njogedde mbadde buliifu. Era oli obadde buliifu nga sayizi yo. Sigirika katukole bwe tuti. Taata simanyi oba omwana tunamutwala. Selekita mukulu wange sente yakuwadde mpitirivu, nkusaba oteekeyo omudigido. Ondeetere ssenga w'abaana gy'abitebye. Kaakati. Kuba ogamba nti yasinga okubamanya. Bw'anaatuuka n'atubuulira ebisingako awo. Kale taata. Selekita sente wafunye nnyingi, nkusaba ondeetere ssenga w'abaana. Omwana ono muganda. Ajja abitebye mpola mpola. Kale sabula. Ffe tuyimba kimu bamulete ssenga waffe. Bamulete. Naye engeri gy'oyimbawo olabikirawo nga wakulira ku pizza. Mwannyinanze. Wangi baaba. Ekyamazima w'otabadde tufunye abagenyi. Yo, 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 Ye yo. baaba. Sayidi eno bano bonna batuuze baffe. Mwe muli abako ab'emikwano wamu n'eŋŋanda. Wabula ate obuuyi obwo be bagenyi be tufunye. Nga sinnaba kukubuuza kibuuzo kyonna, nkusaba olamuseeko abagenyi baffe wamu ate n'abako baffe be tukyazizza. Abagenyi baffe abaami n'abakyala tusanyusa okubalaba. N'ab'obuuyi buno bataata ne bamaama nammwe tusanyusa okubalaba. Kakati omwami yayogedde ebigambo bingi nnyo. Ye baaba. Agambye gwe naaba mbu naabagabula naaba naabanjula. Bibadde bingi naye bw'oba obadde onoonya akakuzirisa, Ye taata. Ngenda kuwa akakutta. Sisobola kufa. Nazze mmazeeko nga nninga muwogo. Bw'agamba nti tabimanyi. Wadde n'amazzi temugenda kuganywa. Ha, taata, leka naawe. Mwannyinaze omulungi. Ekyokulya kikulu. Wangi baaba. Abagenyi abo b'obuuzizza, oyo ng'olaba abakulembedde ayogedde ebigambo ebimusinga n'obuwanvu, era agambye nti gw'asinga okubamanya. Kituufu? Baaba abagenyi baffe mbamanyi. Abange engalo n'akaluulu, mutukubireko engalo n'akaluulu. Taata n'agambye ffe. Twazze tumazeeko nga tulinga muwogo. Waggulu nva, wakati nku, wansi mmere. Ye taata. Kati kola bw'oti. Naye baaba. Kola bw'oti. Njagala oyite mu bwangu ng'owamali wali embere ng'akombako munnyo ng'amira. Otuwulire ebikwata ku bakulu abo. Wabamanya otya era byatandika ddi okuba nga ate essaawa zino bali wano? Baaba twasinkana bonna bonna mbamanyi naye nninako omu gwe nsinga omanya. Bamukubira engalo ez'amaanyi. Engalo n'akalulu bonna bwe nakulembedde. Baaba twasinkana ku kisaawe e Logan. Twali tugenda ffenna, twali tugenda London. Mu America. Nensanga omwami oyo. Omukulu Emmanuel Lwasa. Omugagga. Omugagga, omupete, nannyinizo. Wamma mukulu wange wekukkiriza mangu akabaluwa akaali kabayita okujja okukyala. Iye. Kumbe erinnya yali yaliwulirako dda. Kati kola bw'oti gw'osogodde amala. Yes, sebo. Bwetegereza obulungi omugagga mu abo mwali. Yesebo mwali. Banaye engalo n'akalulu omugagga ffe abamulina. Singa nkuwa olukusa ogende omugyeyo omu abo abangi, omanyi ffe abakaddiye amaaso gaffe galabira kumpi, osobola omutusongerako n'omugjayo? Yesebo nsobola. Selekita sijja kuwa balansi. Selekita ateekeyo akayimba. Senga w'abaana bange mumpeera entambula. Omugagga ffe abamulina. Bamumpeera entambula. Ffe tukuba bukubi ngalo we bati. Selekita. Kale kale. Teekayo akayimba oba akalenzi kanyimbe. Olupapula si mupiira mwattu tirunanukaana ndirwongeddeyo. Soko lindeko. Gw'oleese wa myaka egyo. Eh? Omwana waffe agenda nga muto nnyo. Ah, Taata zonna ennyimba ziraga kyekimu. Naye gwe nga gwe oli wa myaka emeka kuba by'oyimba bya kyenda. Taata ekikulu nsonga ono gwe najjidde. Owaayi. Si yenze. Okategedde. Kaakati nze nakulembedde omugagga. Omugagga taba na nsingo aba na nsikya. Omugagga katukole bwe tuti. Kubira ku bantu. Mwannyinaze tambulirawo ogende ogyeyo omwami otubuulire ensonga emuleese. Laba omwami alina figa etwalibwa ku buko. Oyo gw'olaba talabanga Katukole bwe ku muntu tuti. yenna. Mumpeera akamansikira ako k'olina mu speed miliyoni otubuulire mu sekendi 3 ali wano ku lwani era azze kukola ki? Baaba, omwami ono Emmanuel Lwasa ali Amina. wano, kura muwala wange Shakira Shakira. Era gwe Yagenda okumutwala. Yagenda omutwala mu buto. Kola bw'oti. Yes. Omugagga mugamba obireko obubizi ku bantu bw'ati Omugagga bamulengere, obireko ku bantu bakulengere. bategere ensonga emuleese. Yes. Akazindalo kandekera awo mulekaawo ogende namayumba ate oleete mwana munne ajja amulabeko ffe tumalirize ensonga. Mukulu wange, omwana omulenzi osiimye. Mukkiriza omugagga atwale omwana waffe? Mukkiriza ssente akyazirina? Amutwale banaafaafaaganira eyo bonna. Selekita, teekayo akayimba. Mukubako mu ngalo, mukubako mu ngalo z'abaana baffe. Mukubako mu ngalo. Essanyu ly'omukyala bw'abanga bufumbo kyabanga kiva okudibira ku luggya n'abazadde kyabatwalanga n'eggundagu bafune pulani afune yamutwala nazzikuno abawala abakulanga ne ssenga n'amubuulira embeera z'obufumbo wano tokola bw'oti wano kola bw'oti mwana wattu ebyo byaggwawo abakakyokano tuzaddemu ati n'ebirerya onsanyusizza nnyo mwattu tonswazizza akalagaane bwe katajja bulika kogwe kamutwalira abazadde bamulabeko yemmanga boosera bulala bumuula yojjo mulangaatira jagaana ng'azaala kuza essanyu ly'omwana linzita jagaana ng'azaala kuza. Ekitiibwa ate okuzaala kwe kuba kukyagaana jagana jagana bayozire bayotabule guno omukwano gw'omwana gundi bubi bayozire bayotabule amazina bayozire bayotabule bayozire bayotabule amazina nga bw'omanyi omukwano anti ligwa lya tovu likusiwa bwe likukiikira kamwenyumwenyu kano kondabako kitama ssanyu lya lwasa ekisuulo ky'okusanyuka kyasuze nze kinu natoloka n'abeerako ettalo ebyakakyo kano kufuna oyakwagala nakuleeta n'embazadde n'amala akwanjula kabeerako ettalo kaba kayisanyo kuba kujagana jagana ngazaala kuza essanyu ly'omwana linzita sirise ngoma nzinemu amateera gwe gajja kummenya leka munna munjoloba nzine magunju obanga njewuza walalala sirise ngalabi nzinemu amateera gwe gajja kummenya yongeza kumpunyeyo wolololo wolololo essanyu linzita vayo vayo gwe guno omukwano gw'omwana gundi bubi bayozire bayotabula amazina bayozire bayotabule bayozire bayotabula amazina abange musituke muziniremu abagenyi bammwe. Shira Price mazina kyago bannange. Abange oba mazina gaki.